Okay. Uganda lifestyle kutisino kwanga tuwaweleza. Mwema nyo kwanga mbele mikono jeje msinzida. Kansubile mbulubulunji. Abagamba wetea mikono jangwe wenewe mwuri yao. Uli omu oli. Kansubile oli fine and okay. Walwe biya badeke kenyao. Omuyimbi ono gumita Jaguar. Ya imba, kayimba, chige, ugeu. Jaguar ono. Aine bigo byogede bitaba de birungi ebita representing akifananya kya muyimbi atongole mukulembeze Jaguono MP e Kenya ngabara Bobby Wine wano gwali MP ngabara bajulisi babirie bambi yomukwe abapada abamanya ennyo eranga ina ambitions ezo kubanga maybe masi ajja kulembera kugwanga ene Kenya kakati Kenya eno wali obuzibu it's one of the most developed countries in East Africa ndo yesinga naye ate obuzibu eri nanti yesinga mba nansinga bavu. In fact, one of you, East Africa, Uganda, fetu singa banansi nga bagaga. Mu East Africa yonna. Banansi be Kenya, bavu nyo. Nti amataka ga singa obunji gali owned by bagwira. Farms ze singa okubira obunene za bagwira. Business singa okubira za manyi za bazungu. Na wana Uganda, na wa Tanzania. Abantu bavuwe wele ugwanga. Beba singa okubira abamanyi Kenya. Kadwe sanga banansi, banabakale njiti. Abachikuyu, abo, babana kunyo. In fact, tebaina senti. Kati chino chigenze chibanyi zanga. Kati bwatyo, Jaguar yavudu na bako bigo yoga last week. Na gamba abana Kenya. Nti yeta aba, yaba gambi. Nti awade esawa abiri munya abagwira bonna abali Kenya. Okulabe kanti babulira Kenya. Which was very bad. Awagamba abagwira abategeeza abazungu, abategeeza abatanzania, abategeeza abana Uganda, abategeeza abasudani, abategeeza buli muntu owenja wala zulunga story muna Kenya. Yagambye bwade saa abiri munya, babenga bavuddemu, ebyonga Jaguar yabyogera. Nagamba nti bwate bavuddemu, agenda kunga bana Kenya buna, bekembe bekwate, bakasuke buli mugwira ali mu Kenya afulume. Oshegera. Ekigambo kino kyogedde nga asaga naye. Intalo zibaita civil wars, ebisebe singa tezera nyo kuvawala. Zitandikira mwe bigambo abakulembeze boogera. Omukulembeze yenna boogera kigambo ngekyo kiba kibi. Okitegeera naddala ng'oli muyimbi, ng'olina ba fan base nenenye kugoberera. Kibi kyeyogedde. Kino kyaviddeko gavumenti ya Kenya okumukwata n'emusiba era amaze mu nkomi ennaku ttaano. Bw'atyo yakomezeddwawe mu kkooti ndowooza eggulo, kkooti n'emu mabeiro. Yabadaza sabe bail bamute kone mabail ne yaba na Kenya government ya Kenya vudo ne gama ati bigambo byogeddwa Jaguar si bigambo byabwe bigambo bya Jaguar ngo omuntu ereno ndoza Jaguar ngo omuntu te kino eche kusiza ku bintu Kenya bi kwasaganyira obagamba nga Kenya te bali na issue yona na bagwira era te basoga bwaganya mugwira no mu nsiza abwe so kibinyo abayimbi bino biranga example je musinzira ate kino kinzo vumaganya abayimbi abalala kubanga omuntu nga Jaguar kumanyi gali nawo atani okwogerega mu ngebyo it's very bad so de checho yamidwa bail na dizibwayo kubena ensonga nene si ya kusaga esoro kuvira ko utalo mu East Africa yabantu betingana ekyo kubira mu mulamo gatuko kwa East African Community jitu agalo kuzimbeddeo nacho kinzo jivira ko buki obuzibu nebanga te teja kwa peninga because of these few people abantu ngono ochitegera Community East Africa naba tasuka milioni 10 kati abantu nga Jaguar baso okujivira ko East African Community butakola ki obutabaawo kibi nnyo kyeyogedde nange sikanya naye by the way era nga yadde tumusubira myadde nakatono so yadde zidwa mu nkomyo agira abeerayo paka jebina gwera okyali kugenda lifestyle edgar wikilisa ligwe nkola naye.